Mary Kayezire nzarai wa Bishisha munakasongola district yakula ne bakaddebe nga mwana wa kuna mu family bwe yali aweze miaka 14 kitawe ya mufako erokusoma kwe ne kukomawo okubona abona nalindi mto nenzijane mbirake Kampala wano ninkola ko maka gabantu ni maliriza nenzijane ntandiko kokola business na sokera mukola ninkola restaurant bwe waite banga mu baganda be ne wabawe yasigala soma namulangira obutasoma ne kimuyisa bubi nnyo ninzirayo olwokuba nali nakoma msini ya 2 ate nga ndiko kakati okwekyawa kwe nali mazo okwekyawa nagenda nga nonye somero wano mtawuni nindi ingira nimbaga njagala kola senior 4 nibambuza wakoma wangadi muntu mkulu nibangamba nti wakoma nikuwa wakoma msini ya 2 wakoma yake mkawo ya gali okuda msini ya 4 irando uza na hini miaka ngabili munana wane yali muyi ya nyo weyatula senior yokuna naloza kuchokole chidabo chemele ngabino tebya mtambuli la bulonji juki nangugami na hii nkola kakati ngendo okuda ku restaurant ngabo bimanyi masanga bitataga na abantu abali emmere bali anze kakati ningamba nina kufuna business endala yesobola kukola wadenga siriwo nentunda restaurant goodwill ninjitunda nibampamu awo kadabiri mbuna ninsinzira ningenda nintandika omulimu gwa motoka yafuna omwagalwa ne bazaala abaana ekirozo ky'okuddamu okusoma kyamu jira naddayo nasoma nga bwatambuza business ze namalirako ddala ne university mukama bwamala okunsasira mazo graduatinga nentandika okubeera nga nalino concentratinga ku mirimu ennyo naye bwe mbeera ku mirimu ennyo jjukira nkubuulidde nti najja n'ekirabo okuva mu buto nabeeranga ku mulimu nga Katonda nga omwoyo wa Katonda abeera nnumiriza abeera nnumiriza abavubuka abawadde obubaka nga abuyisa mu byawandiikibwa nze nsomba abavubuka Katonda bampadde era abo be njagala okuyimirira nabo mu muvubuka ndaba waalibanga togenda kuba nnabbi era togenda kuba musumba era ne b'ensumba bonna si bannabbi era bonna si basumba nina ekigambo kimu kye mmanyi Bayibuli egamba nti sanyukira mbuvubuka abo gw'omuvubuka ate era bw'oba okyalina n'amaanyi ag'ovubuka gakozese bulungi ali bulungi ttala yevuga mu motoka ey'ebbeeyi era nga talina kyajulirira buli kyakola akitambuliza ku kitabo ekitukuvu nti era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbye siri tia kariko na kubanga gwe oli nange ekiwumbu ky'ekisiikirize eky'olumbe kyembeere mbi edisa tuliata tia lume Mary ayogedde ekiroto kye njagala nkubuulire nina ekiroto ku bakyala ekyamaanyi eri eggwanga lyaffe Uganda nfunye okusomozebwa nga abakyala bajja mu counseling omukyala najja n'akugamba omwami yandekedde abaana naye oba ojjula omuga nti abaana si babo gwe tobavunaanyizibwako lwaki abakyala bakyusa endowooza zaabwe zitunuulizanga abaami Kulabukedde TV ze Josephine Kaunde ne Ismail Nsubuga.